nate nkwaniriza mu ssuula yaffe ebizibu bintangira okuwanikibwa ku kalabba ey'ekkumi mu katabo kaffe Olugendo lw'obulamu. Wabula katono okukujjukizaako we twakoma mu ssuula eyayita ey'ekkumi mangattibwa omwo mwe twalabira omulangira Mawanda ng'atetenkanya okusaanyaawo keweerimidde ne nnyina olwa bye yali ateeberezza. Era mu kino n'asalawo asookere ku nnyira n'abakyala eyali akulembera ensi y'abangi si banno. Era ku lwa bino tulaba nga n'abakyala atemulwa wakati mu musiri gw'omuwemba ng'akuba obusaale awamu n'abakuumi be. Era mu kanyolagano kano tulaba nga ne keweerimidde eyali azze okubaako by'alabula n'abakyala naye akubwa akasaale mu kisambi. Wabula essuula eyo we twagiwunzikira nga tetunnamanya bulungi mutemu ki eyali akoze ettemu lino, naye tuwulira ng'abatemu basalawo keweerimidde ye baleme kumutta, wabula mbu bamweyambise nga bamuwaayiriza nti yali atemudde abasatu bano. Bwe tutyo katweyongereyo n'ekitundu ekisooka eky'essuula ey'ekkumi ebizibu bintangira okuwanikibwa ku kalabba. Nze yali mu kusaba Katonda agire nga mbisseeko akasubi, ate bwe nawulira omusango ogwali gugenda okuntuumwa ate Saala ne ngikyusa ne musaba lwakiri nange nfiire eno neme kutwalibwa kuttibwa mu lujjudde kuba kye nalina okukolebwa nga nsoose na kusiikuula bantu mmeeme. Olw'okuba tewaali wa kutuukiriza kusaba kwange, nasalawo lwakiri neesaanyeewo nga sinnatuusibwa mu lubiri. Anti wadde nali nkimanyi ng'ogugenda okunvunaanibwa siguzizza, naye nali mbuusabuusa nti nnyinza okunnyonnyola abaswakidde ne bakkiriza oba wadde okumpa omukisa okubannyonnyola. Nga mpalulibwa nti okutwalibwa, nasonda amaanyi ne neesika ku baali bampawaawala, era ne sikoma okwo omu ne mmusikako ekitala mu bwangu n'enkyesaza ku nsingo n'ejjewo. Wabula eky'ennaku oludda olutaaliko bwogi ate lwe nateeka ku bulago, era mu kifo ky'okunsala ejjambiya yankuuta bukuusi n'enzijjako akaliba katono. Era nagenda okukyusa oludda okwali obwogi nga bamaze okunyweza, bwe zityo enteekateeka z'okwesaanyaawo ne zigwa butaka. Naddamu okuwalabanyizibwa ng'empi n'ensambaggere bimpitamu ssaako n'okulangibwa obutemu kye baali beekakasa obulungi nga nali mpaayirizibwa. Emirambo nagyo gyali gyolekezeddwa ekkubo lye limu ng'obujulizi obulaga bwe ndi omubi agwana amagombe. Wabula olw'okuba emirambo gyonsatule nali ngyetegereza bulungi, nalowooza era nenfuna n'essuubi nti gyali giyinza okunnyambako mu kwewozaako. Ndowooza nga waakayita eddakiika nga 2 zokka nga ntuusiddwa mu lubiri. Buli omu yali amaze okumanya ekituuseewo mu ngeri gye nneewuunya, era buli omu yatandikira we yali okwekandagga nga baagala okunfuna okuva mu mikono gy'abaali bandeese bammizise ogw'enkomerero. Wabula waaliwo kalumanywera ng'abandeese beesika n'abantu abaali baagala okungajambula, anti bo baali bakyayagala okunswaza n'okunkonjera nga bwe baali bateeseteese. Era abantu baamala kuba kutunuzibwamu busaale, n'amajambiya nabo ne balyoka bafaanana abakkakkanye. Olukiiko olulamuzi lwatuula bukubirire nsomerwe emisango era mbumpebwe n'omukisa okwewozaako. Wabula mu kaseera kano ng'abantu baleekaanira waggulu bwe basaba ntugibwe kuba tebaali beeteefuteefu kulaba nga nkyasiza empewo ey'obulamu ku ttaka lyabwe nze yali yabudamizibwa obubudamizibwa. Okwawukanako n'ennyimirira kkooti gye yayimirirangamu ebbanga ery'emabega
Ku mulundi guno omulangira gwe wandirowoozezza nti yandibadde mu miranga nakweziribanga olwannyina eyali attiddwa, ebyo teyabiriiko era ye yajja akulembedde abalamuzi abalala olwo nga naye ekitiibwa ky'obulamuzi amaze okukyeyambaza. Wabula nga n'amaaso ge makalu obutafaanana wadde ag'oyo ali mu kunyolwa. Nze olwamulaba ne mmanya nga ssaali wa kufuna bwenkanya, anti bulijjo kaawaase tekaggwako masanda. Wakati mu miranga okuva eri abaagalwa b'abaali battiddwa ssaako n'obutwavu bw'ebyenyi by'abaali baagala omutemu attibwe, kkooti yatandika okuwulira omusango nga beesigamye ku njogera egamba mbu obwenkanya obukeerezebwa bwe bwenkanya obukwekebwa, kye nnali mbuusabuusa nga kye bagenderera okwewala. Obujulizi okuva mu baali beesomye okumpaayiriza bwe bwasooka okwanjibwa, wabula nga bwonna bupangiddwa bupangwa. Bano baategeeza nti ku makya g'olwo baalaba Nnaabakyala ng'afuluma olubiri, wabula nti yali yaakafuluma nange ne nkola kye kimu, naye mbu ekyenjawulo nze nagenda mmagaamaga era ng'alina olukwe lw'entegeka. Mbu bwe baalaba ebyo, olw'okuba baali tebannafuna bujulizi bumala kunneekengera, kyebaava basalawo bampondere balabe oba ekyali kinfulumizza tekyalimu bulabe bwonna. Baayongera ne bategeeza mbu engeri bo gye baali batuvaako emabega nga beekweka okwagala okuzuula ebigendererwa byange, mbu neeyambisa akakisaako okubatolokako ne nziruka nga mpita mu kasiko, era nti mu muwemba n'abakyala awamu ne banne nze nabasookayo. Kuno baagattako nti abasatu bano olwali okutuuka we nnali mbateegedde, saababandaaza ne neeyambisa obukugu n'obwangu obw'ekitalo, bonna ne mbayisaamu obusaale. Wabula mbu wakati mu kanyoolagano omu ku bakuumi yagezaako okutaakiriza obulamu bwa bonna bw'atyo, naye n'ankuba akasaale mu kugulu era nga ke kaali kakyandimu n'essaawa eyo. Mbu era bo baagenda okutuuka nga kyenkana obutemu mbumaze, era nti bwe nabalaba ne njagala okuyotta omusubi, wabula mbu Mukama n'abayamba wakati mu kukweka enjala ne ngwa mu kinnya ne nkyuka okugulu, era mbu tekiba kuba kino baali bamaze okukkiriza nga nnali mbalesse. Ekituufu okugulu okwali kwogerwako era ddala kwali kukyuse, naye si mu ngeri gye baayogera, anti bo bennyini be baali bakukyusizza mu bugenderevu nga bandeeta, kuba baasooka kubigaayagaayamu nga bapanga bye banaalimba, era nga na kino kyalimu. Ebigambo byabwe wadde nnali neekakasa nga tebyali bituufu, naye nnali ntabuddwa bwe nnyinza okubyeyambula, anti bwe baabimalira ng'abawuliriza abatasengejja baayongedde dda okusuukirira ng'omwenge omusu, ssaako n'okunneenyinyimbwa era nga neetaaga omukono gwa Katonda ssaako n'obudde obuyitirivu okukyusa emmeeme z'abamu kye nnali sikyasuubira. Eyali yeefudde omulamuzi omukulu yandagira nsinziire ku byogeddwa, mpeeyo okwewozaako kwange ng'agezaako okwagala okulaga bwali omwenkanya, wabula abantu abasinga kino tebaakisemba nga baagala nzitibwe olwo lwe baali ab'okufuna ku buweerero. Nze nanga n'ennaku enzijudde bwe nalagibwa okwewozaako, nasooka nenziza amaaso mu bantu abaali mu maziga amayitirivu nga ndaba nange nandibadde omu ku bo nga twekubagiza ffenna, wabula ng'ekyennaku bakaaba olunwe balusonze mu nze. Ennaku yanneeyongera era nalaba kimpitiriddeko, nange ne ntulika ne nkaaba. Ampuliriza omulungi, kuba ensonga y'akadde nkusaba onzikirize nkome wano n'ekitundu ekisooka eky'essula yaffe ey'e18 ebizibu bintangira okuwanikibwa ku kalabba.
atakuumira mpeera abankuumire mpaka omulundi ogunaddako bwe tunaakomawo n'ekitundu ekyokubiri ky'essuula eno yennyini, ate tulabe gye byaggweera. Mpozi siireme kukujjukiza bulijjo okukunga bannaffe twongere tuwere emirimu gisobole okutambula obulungi. Mubeere bulungi, mweraba.